rubbished. Ndibamu yodenga kasasiro, nebamu teka kuntumo ya kasasiro, nagena na avechitezi. Rubbished. The stinking rot from the Chitezi landfill has finally elicited a response from State House, with the president swinging the axe that has claimed the heads of Kampala Capital City Authority top brass. Kazungu kona bakamaze yone bakatukubira mu papuro itwade the monitor. Bagamba rubbished. Twali tutude wano Jennifer Fulufikana kamba nja kwewunya nnyo. Nga kisakate bamugobye n'amuwa amagezi alekulire. Yagana. Abantu lwaki mulinda bakwata ku mukono batwala ng'ebyonziira? Bw'olaba ng'ekintu ky'okoze tekiwozekekeka, gamba ndekulidde. Kubanga when you resign, CV otebeera mbi nnyo nga when you are fired. Mukyala ani gatugambire ku Jennifer. Jennifer yali zaininga nakandi omugambi nze nabakubye akalulu ayirizaini kati no bagambye mulimu bagulange nze njagala Jennifer agusabe njagala Jennifer agusabe adenga president si amuwadde kubanga ekyo nakyo tukiwonye. President yabagambye mbega yiridde kati bonna benesiga biganye omulimu mugulange bulanzi abantu baweye empapula zaabwe abakolifayinga njagala Jennifer. Buli lwe bagiwera Jennifer mbange nagamba Fulufika. Njagala XED asabe omulimu guno. Asabe n'omusaala omupya. Muno omusaala yasooka okuduumula emisende lwandiba executive director nebufuna ssente nyingi. Afuna omusaala mupya addenga executive director with all powers is the executive director. Executive director kyayogera tekiddibwamu. Omusajja twabeeranga naye mukulu ayitibwa Israel Mayengo n'agamba naleeta ekyuma ekirya kasasiro ebyo bimu ku byalese Kanyambere ne bansaba miliyoni 3.5 n'omuzungu we nalinze naye agamba eno ensi ya mugyetuuse eno mugira tugende tobadde namu abo tuve wano ebyisaaniko ne bikuba abantu ne bibatta president yavuddeyo n'abagoba Dorothy Kisaka ha deputy Ruyimbazi nagenda yuko ne mu biseera bya COVID. Nabo gamba ne baati tebafuna sente za COVID. Nabo gamba muzereti baati twalada. Baani abazi twala. Nga bali ku bisiniya bya fruits mpitirivu. Omanyi okulya emmere n'otukanga tukya ku lunch tokyalya emmere. Ng'olya fruit kiregeza emmere yidi. Nga bali ku bisiniya bya fruit bidiri. Baba omuza. Director and Church of Public Health Daniel Okero. Nga mutuvire wano. Yani abazaala. Kafero ya imba ngulimbo. Raver chotu kiseje tima. Yani ya kuzara. Tubulile kunzonga jorulanga sebo. Okay. Ebyo tuba tubivuddeko. Tujja kuba tubikola ko analysis. No problem. Nga mukirizo kutani kwa kogela. Nga sina mukiriza kogela. Nenga wali wano. Asaze wene wiki yonaye ambala. Ayambala made in Uganda. Bubu. Visit kapeka na munkekera. Biayamba desi ya jabi yogela. Okay. Refugee funding, UNHCR, both optimistic and cuts shortfalls. Bagamba tisente tezimala, ne bagamba tebatide era tebiralikidde, era tebajja kusubira bweru, banoonyi ba buddamu kubanga ekizibu kyaffe ky'Africa. Okay, put your money where your women projects are. UN both with Bagambi. You are by UN Bavudin Bagamba, Tabachalam Bongere Sente, Kwaba Manyokola, Father Grimes, Mujukrabu Nyuma Navasumir Namagan Sagari, Erani Chibuja Koramu Industry Art, Tugamba to Umrambu Gwena Kwankos Mizabo, Gwena Komezewa, Lunaku Baruancha, Bagena Kwanga Bamuzika, Eraba Muadewano, Bakwich Furniture and Father Grimes, Yachuno Cheche, Winisamu, Uganda, Kurali Africa. Abantu babuza ne bagamba ne bannange abaganda mwabaki n'emirambo gyammwe n'omune bwafiira ludda wa Siberia na timulina okusonda sede ne mukomyawo katono muzungu yagamba nti njala kunzika wali Uganda wali empewo ennungi yewe wali njagala okubeera njagala okuwumulira si yeka Mahatma Gandhi yafa ebyo temwamanya nti bamuziika kuno waye bagamba yagamba mu evvu lyange muli okyanga munjo kyanga evuli yange ne mugenda ne muli mansa ku source of the Nile. Era ne balitwala ne bali mansa awo. That's how beautiful your country is. Gwe gyogamba
nti Uganda simanye unya Uganda ebadde etya okweba batadde wano dump stop ate sibo boka temulutwala kisaka yeka manonyo bona abadde batchochomye ekibuga sente bameketa mekete bali andye baliko road mayor na yeta tegerekeka baliko council na yeru buli wetu le kupakana bikonde ne mutufula sakasi ene buli omwa bakababu kabi we in good country uita mchibuga nokamba is this the city is this our city Kampala ne ata abantu bagamba tuli okay abo bibi batulwanirira abo bibi batutegera muhozi Damascus moment that left followers stranded bagamba moment ye yogamba tagera kwesimbao abantu basikade bali be kubampawa bakupagana bikonde beisa muhozi free to express political opinion wote bagamba court petition over relocating Luzira prison to Buikwe bagamba court baji petition inze tubika Luzira naji twale Buikwe itegeza byasikala bichagena maso bwebabi ogera ku bwene gwe no bivako bonga batanika process Luzira agala kuvijibwa wana Luzira bamutwale Buikwe atwale ku court kalicheta and center abala abasibiti bacha batambuza tebetaga batambuza bulu kisera batwala mu court batanisetsa icha zoom obawoleza ku TV ah munatulira ekomera lijagenda ne kalangala inside the dark world of Irigo Chako trade in the north ojakwango bisomako new head teacher post in device education ministry mkono diocese mtwa bigambi abatabuseda travelers jam park masindi port baga matichire masindweza chikiriza government trial sources to reopen December na ojakwa bisomako ekire masindi kichu chatu yambye tunayo tumwebaze Godfrey abade jakulenda kuzino ngatu kiraba chechiriwo chiputegei kororo is part of my life ngatuna gena maulire wagruwa maulire babuzeko very smart in blue yesterday you were in a beige rio wali mukalachi mwe muliko mwe mfuga mwe muzilina ogira lero ne ulage chifana nyine ne Salim Sale Mr. Mane Tatia Losi, ene waite na kubiri, netukula vangoli ene Office of the National Chairman, mbazi muwa wazi gaba, tazisiga zao, atitu wa chua atende hivyo, nevakula ngoli ene nanyinizo, mkaguta, kaziru anirira, kazinu nula, nga mudigida, goli wo, mkanywe yetu mlengere, baba. Msaja ime, anti wali kujukira. Abasirikale bali fuka. Museveni bali bera mikwano jenawe bali kujira jukira basale musale bali bera mikwano. Mukayisu. Is it omusango? It's not omusango. Kali babuze ko. Ata you can check. Soka naba banene bo bona. Nena reiso muteke ko. Yo background and your friends. Omuntu yena. Andi bagana bagama mbulira kuita na ye. Exactly. Mbulira mpisa. Omuntu yena ino kwezula no manya. Ndi mukwano gwani mukwano gwange yani abamu ke babikana njogera nani nteseganya nani chovola ba tulino kusomozwa mu maka abachala bayina abami nga simikwano jabwe ngera sibami babwe kati olaba ne musumbalozi asubujingo kubanga anyirira kufanana ko bwato yawasa mukwano gwe nabayo nzo mami wanga mpita mami mwita daddy Then kuita chimuli. Am I your flower? Ali chimuli chunya ka o. Ntalo zono nyono zono zirwana nozimara. Nde nde kuita chimuli. Ntalo zota kula onozimara nako nazo. Madam flower. Look. Yes, mbabu zako ne maganti mwasi. Look at you. Look at me. This is the Ugandan way. Echino chibachi tachina Uganda. Abantu abasinga moza emina ayayamba da Nigeria mpita yoyo nabinabwe mwamta abimbo za yagala bigula bino si Nigeria bino bina Uganda ngwe bazikola na mukekera wali kapeka ebei kumbi byabwere ya laisi era namande wano jonga njogane ngamba kati swabula chibaluma nanyini bina nanyini bulungi na mala kwata kuzina na zambala olabaze nyumira fetu tununanga byakulya nena ngwe nalungi waneta babuze bade mwampa baka kabina mwegata na meya namba ne munkola ke mikolo munjogerera Nimukwata akabina konane mukatwane ngamba it's okay. Which is okay katonda champade.
chechange kangene ne kino mbabuza ko nabaganti mwasuze mutya nyongere baje kuzana kuzomeza bini musamu na bili mu munana tugenda kubera na munkekera tatu cyari na kulankola kunjinyo negwe cyo bomanya omusubuzi ate nawe akora businesses zingo subura engo ye osubura ensawo osubura tiles osubura pavers osubura bya masanyana zebyona osubura ma TV oli mu business ki gine miyembe nanase bya bikore bisinga bigenda bweru ne nawe cyo kisero kubera ngo osubura byegura no byango obirira ke wakawo norwecho tugenda kubera na munkekera kuingira kwa bwerere okubanga babichi bakora mugwanga la fe bice bitamuze gwanga la fe egwanga la fe yituseruda waliri kumutendedo nabachi era industry ya rwachi zize ekapeka tuine subiri nginyo era tuwe bazakatondo mtonzo wenseno okubanga cha ku Jerusalem sale twalabanga nti industry ya zibade nyo mona manve some people ngamuga mana manva bela bize moto kat trailer ne kat chechera musavenomics atanikwa kubunensi yonanti even egulu kati waliyo industry has natuke gulu ne neunya mu Atiaka sugar factory is it Atiaka yeah. Sugar factories nda ye kya sinze katato kubanga eri IST obanku nyonyolentia natuka ko mu yumbe baita bacha jina sango muchere gwe natunulira na amaso ni gakoma ngo tunensi omuchere nani manyiguli mu amusadize busoga saidizawa na na sango muchere eguru etaka lye eguru eliyo abantu abasinga bali balowooza nti bateri balako bintu tobaterina value nnyo nene bati amanyi nti waliyo nebyabugagga ettaka libalako nemmere mpitirivu naye natunulira omuchere amaso gange negakoma ne ntunulira kawo soya bean nga bamunebye bamukolamu nengenda eri mu mayinja mayinja baita batya are you alali no are you alali waliyo factory Sugar factory. Because, but to again, yes, ne I wala ne eno jedina sange mayinja. Echu mechukola kola asi. Yone bili atiaka. Bili atiaka sugar factory. So no recho. Ebikajyo byaga mabi yiku yika meka. Yika bina. Nkumi. Nkumi. Esi nkumi nyamitwale ina. The sugar. You see and you see Otunula, and you see. Nokoma. Kamera netuna nayo neekoma. Drone netuna nayo neekoma nebivako. Biri mu Uganda byebintu etwogerako. Nonde chonkubira mulanga abasomesa na masomero gafe mugwanga Uganda. Nga manyi nti NC affair ya imiya ku msingi gwa bimi na balonzi. Era busubuzo afe mwali twatandikanga tusubuza kasori bikaje bichi bla bla bla. Na bazungu tatenga kuja nokola sukari suga factory kachira. Mutwala abana mu bintu bino. Tulekerawo okusasula nga school senezo tour nirwana nabagenda musaka asi abana nabagenda lulitu ayagalanga nnyo okulambula airport nga tulaba kunyonyi ne right now kati abana baffe mukama atuwadde ekisa nti abana bangi bava mu byalo ne bali nyonyi kuba kati nyonyi te lulira nyonyi yali ya bei ne bakadama batte kitibwa kye nyonyi vali yaka omwana averi nga ne kampata mumanyi ne bamuteeka kunyonyi nali nnya nakuba n'enduulu n'atandika n'okusesema nga gyabanga basi nga tama ingaga nakuba n'enduulu ngalingali mu basi Neru litwa yaya nanga ngo kutuka kunyonyi tujja kulambula ku airport tulengere nyonyi tuzikubire bayi which is ntikatacho kyafuka kya rahisi n'abana kati balambule bweru gwanga abazadde abakola babayi na makasente mwana milioni 2.3 muteka ko kunyonyi nagenda ko wona wagenda yo nagira nyamu negwa tubina na wano mu Uganda ndaba buli nyisa abantu wano wa mu rubiri wa sabasajja kabaka bo abateka mu byangu tukuvugemu nakala ko kagenda ke busoga nikagwa kawa abantu bagamba baba Aye chino si chivona angaku. Aye mbabuza kone mbaga manti. Tuku video mulanga ba headmasters na headmistress. Mutandike kubanga chino muchiteka ku at least muchirambi kenga teka. Nti umwana ino kulambula ekapeka mu industrialia. Umwana labi muyembe bakukora mochi. Namu habari mimo manye value ya bintu ya mwe. Endaka songo wando zamani manye miyembe yeche. Chisao choku manye value. Abantu wali njibaba debebuza sale musale sende za gabazi jawa. Sale sente agaba zaachi. Aina sente ze as the only man nga yo muntu because ali very hard working musajja mukoza te wachisa. Baba kwatde ku sente ina kuwako tolifura luyimba. Kwatali mu bitongole bya mwenge bya mpulira bagoba abata fuddeyo. Na yimi na wanasinzira wanonemba gama ntinja kwe unyanyo. Nja kutya nja kwe unyanyo president Museveni. Singa batagobye bantu bano. Either director wegobe ne atemu bantu bonna muntu aleta obuzibu. Yono Daniel Rakel. Daniel Akelo gwovuddeko problem yona. Because uoba de. Nze nali simanyi kitezi waliyo ne business yenkana awo. Gana amata simanyi amata gayiseeko simanyi nga twala motoka 10. Ziwetera mu kkubo nga bazizze eno nga bateekako siru mpya.
pa million west pa billion west engo ezive mulago mubafunze na lisi mind is a bay oga no gulo lugo engo ula teru unya muvumba eranze nava ku mivumba no gamba lugo waloze zambu twasoze zam kumbe za abafu aba accident abachi bebambude mulago bakunganye simbo engo ezo zona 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 zibabera muzona zonezo Mwande li mfuafa, ne ngoye no musanga kolgoi. Bana baksidenti. Na batali baksidenti, mmocha atiwa bera yorugoi. Teba rugoi. Chitufo mfuwa mtala mmocha alingata ina rugoi. Ataka mamu jamu mchitanda wali? Nga ine ngoi. Nga ine ngoi. Kateze ngoye mbu zibadene tende chitezi. Eyo no ujiku ataka ilikoba njini yu bagaga bazivu. Ilanga yabaji sasulia. Ewe nabi sasula mu office ezizino. Kati nemukulonda kasasiro muni mukategorizi. Sina kulonda bulonzi. Etaka ne baba gamba kuyako mara bayiwako bitaka. Ne basene bitaka ne bayiwako. Zina mumpisa mfumbu simai dagari ya iseko mbu simai bichi. Oina sente mmeke birole biri bimeka tebituuka. Kwegamba nti ekyo kyo kimuzeyi akyusiza. Naye namwe abali mu office za government mukimanye. Ti one day one time. Olimu office yore medwe jukoze sobulu unji. Tu wandisa amabalu wa ingini ya uchimanyi. Zize mmauso gebe minundi emeka. Echini na nja kuwate ya mitu walukumi uwe mtuketana. Akwala chi? Nagama njakulaba. Tu wandikide idi amabalu wa gafana gatia. Nabine wenyini njini kesi sokula wanga kasasi la jula mkampala wakati. Seven iru zia jieba yambe kubaga no japri chati goji teka kupelol. Bani wa zeba ganyo kubaga ininga na abantu. Adomu ni mumunene. Abakozi ba kesi siwa njini abakazi abere ngudo. Baka abo kumacha norwe gulo. Tabuja mkola. Mkwaza bakozi ba jabo niba meeting. Nibaka baba nje miezi mkaga, miezi munana. Tabuja mkola mufuga kubwa wame ni mingira mufi. Nakolo kununiza ni mangamba. Teri mkwazi wa kesi si. Abera abanja wadomwezi. Mbubaba wana sende zawe before. Mbano nasoka ni wazi wola, ni wazi wola, ni wazi nyumunguza, ni wazi wola, ni wazi koza saa. Kuchitungule chinene. Mbusende zawe abantu abalongosa. Baziba wana before. Ngano mwezi teguna tuka teguna guwako. Na yosa angaba kwa zibake singa wanji miezi mkage miezi munana. Techi soboka. So, norecho, nze ninja kuwa baza abantu abademu office zawe ni wazi koza saa. Ne bazo mchala jasi ni kasuwe rumumba. Oyo mchala yalise kultare jenu. Era ya wangu lebisa njebi. Omo chalo yo ya kore chisabu kukulabanga. Agata NRM wamu na opposition. Kalumumba ya kola bulichintu. Era abantu abaku wa Lumumba mwa kola buvinyo. Chovola wa sekutari yete ringe dungu. Sekutari yetu watu yogedeko na Daphne na Madina. Uwangata ina mtu kugenda kugenda nai. Bamubola izoso ni wunate bache agenda yo. Bagari la abantu. Lulika Lumumba nga waringa abantu watu leli wansimu tenti. Omuchalo muna kwenye ndo kwa wazamuta na myalu uzia. Siri na ofisi ya government yonu adeya musabe nje nani nyingi demu. Ngerimwe chokule wa damazi. Uzia leta abafumbi ya baje na kusela toni. Na haba kansa na waga mjemu fumbi laba zikuluwa mzei. Bana abeda angabate wano. Ngatabaina mene ngatendi mulimi. Tewari ofisi jetu watu genze mune tulia. Ewa na myalu olia. Neukuba kwebaka webaka. Tosobu la gena wana mea unotamulaba. Akwa yesterday abadata ambuza na bigerenga nenga tozavu dem tatamanyi wazi let's say bana bazikuru bamuzai ate bana sina baraba bana bavude kapichi oda bana bavude rwarwa bana bavude bundi bujjo bana bavude raka ayi bana bavude nengumuga manamya tokenda gweda rusoko tulonywa mazo mutanda kutani kumwanu ganywa amazi nemere tewuwa toli daba na tubonna bali de gotoli de kasoko tulonywa amazi. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.